Alright, ETV Uganda, World XP is my name. Thank you so much for watching. Yonnaje musinzira okuba nti mutulaba mwebale nnyo mwebalire ddala batulaba nga musinzira mu United Arab Emirates, Dubai, Abu Dhabi, Alain, Sharjah. Thank you so much. Embeera gye tulimu ya bulwadde buno obwazingako ensi yonna, COVID-19 abasinga bumanyi nga coronavirus. Uganda needs to stay safe. Yonna gy'oli muganda wange gezaako okulaba nti ogezaako okugobererwa ebyo ebiragiddwa ng'okunaaba mu ngalo, obutakwata mantu mu ngalo, ogezaako okubeera ne ka masiki akabika ennyindo n'omumwa osobola okuba nga oweetangira obulwadde buno. Mwewala okutambula. I'll always be reminding you kubanga eggwanga lyetaaga abantu abalamu. Obwavu tuyinza obugumiikiriza weewaawo osobola obuyitamu, naye ate obulwadde buno singa buba bukukutte kiyinzika okuba ekizibu okubuvunnuka, kubanga abatusingirako ddala bwe batuteka abaabwe nkuyanja bangi ddala. So mu mbeera y'emu njagala okutuusa okusaasira abantu bonna mu nsi ez'enjawulo abafiiriddwako abaabwe. Ne wano Uganda waliwo abafiiriddwako abaabwe, Mukama Katonda abasaasire, abasonyiwe, abagumye. N'ensaasira Abannayuganda bonna abalina abalwadde, ti Mukama Katonda nammwe abasaasire era abayambe embeera eno mugiyitemu mu bulungi ddala. Ennaku eziyise on Wednesday President yayisa directive n'abaako ebiragiro byawa ng'ebivulu okuyimirira, amabaala okuggalawo, ebifo eby'olukale, ebivulu bingi byasazibwamu. Abantu bangi basekinnoomu ne kampuni ez'enjawulo zaakosebwa. Nga kino tekinnabaawo, kampuni endala zaali zafiiringa dda omuliro gw'ekirwadde kino. Gamba nga kampuni z'ennyonyi nti abantu abasinga bakansolinga flights zaabwe, abantu abasinga bayimirizaamu okutambula, programs mu nsi yonna zayimirira, from Asia to Europe to US to Canada, buli wamu okutambula ne kufuukira ddala okuziru. Wano e Uganda abasinze okuvaayo okwerwanako nga bwe bafiiriddwa ennyo, ababadde abayimbi, ababadde abategesi ba bivulu, ba Abitex mwamulabye nga president w'ekibiina ekimu eky'ebivulu yavuddeyo n'agamba nti Easter Monday, Easter babakkirize bakole. Douglas Lwanga wa Papo Pate ne Alex Muhangi ne bagamba nabo bafiiriddwa bya nsusso. Gavumenti erabeka engeri gye balabamu empola. Ye eyali ategese Edikeze Festival tiyagamba nti bamuliyirire, naye agamba nti afiiriddwa sente nnyingi nnyo. N'agamba nti naye bwe kinaaba kyetaagisa okulaba omukulembeze w'eggwanga okumunnyonnyola impact eya kino ekyabaddewo asobola omutuukirira, naye nga ye teyabadde nnyo straight nti ayagala kumuliyirira. Abalala ababadde mu mbeera ey'okubaliyirira be Babajjo ye Abitex. President alina ekibiina kyakulembera ekyabatagisi b'ebivulu, weewaawo waliwo n'ebirala ebiwayi by'ebibiina bangi. Alex Muhangi wa Comedy Store this week teyakoze, naye yabaddeko ku radio emu, TV emu ng'agamba akoseddwa nnyo, abafiiriddwa sente nnyingi. Douglas n'agamba naye afiiriddwa sente nnyingi, ebivulu bibaddewo bingi awo mu Eastern, so on and so forth. Let's be realistic. Buno obulwadde teri yabuyise, abantu bangi abafiiriddwa sente. So many people have really lost a lot of money. Naye kirabika abayimbi ne bannakatemba ne bakazannyinkirize bayise ba comedian balowooza ensi eno yaabwe, balowooza buli kimu kirina kuba kyabwe. So many people have lost businesses. Abasuubuzi abasuubira e China ebintu byabwe tebinnatuuka, bakyabikwatiddeyo. I have a friend alina products ze yagula okuva UK worth of 100 million, bakyaganya bisindika because of the current situation.
ebintu byesibye. Well, embeera eno yawaliriza Bebe Cool olunaku lwa leero. Bebe Cool of late byabadde postinga personally mbadde terinyumira nnyo, but for today's case I will at least Bebe Cool avuddeyo n'avumirira abayimbi ne bannakatemba abategesi b'ebivulu abavuddeyo ne balowooza nti be basinze okufiirwa ennyo mu mbeera eno. So nga ate kino ekintu kikwata ku munnayuganda yenna, ate si na munnayuganda yekka, wabula this is a global problem. Okitegeera kampuni z'ennyonyi zaafiiriddwa tezikyakola, kampuni ezikola ebyamaguzi mu nsi yonna tezikyakola, China okitegeera the heart of the economy, the world economy ya closing, you understand. So Bebe Cool avuddeyo ne yennyamira olw'okubaano bagambye nti bayitiriza nnyo okuswaza industry yaabwe. I want you to read Bebe Cool's message here. Olaba omusajja ono kyabadde agezaako okugamba abasajja bano. Bebe Cool buno baka buli ku Facebook page ya Bebe Cool mwennyini n'agamba to all musicians, comedians, actors and promoters, kindly don't embarrass the entertainment industry of Uganda by uttering statements of losses and cancellations of events in a bid to request for compensations, refunds by government or the president. Mutuswaza. Agamba nti buno bubaka bugenda eri abayimbi, bakomediani, ba akita ne bapromota. Nti bannange mulekerawo okuswaza entertainment industry ye Uganda nga mwogera ebintu nti mwafiiriddwa, basazizaamu ebivvulu, nga mugezaako okulaba nti omukulembeze w'eggwanga abawaayo ku ssente oba gavumenti ebaddizaayo ku ssente. Ono agamba nti bizinensi nnyingi ezibadde affected mu Uganda yonna. N'agamba nti bo ng'abayimbi tebali special category of people. Agamba nti ono yatwala emyaka 3 ng'agezaako okunnyonnyola abayimbi oba okubagamba bakolagana ne Ministry of Health nga waliwo causes endala nnyingi eziriwo wabula ne bagaana. Bonna bagamba nti muli mu kugamba nti mugenda kuba temukola ennaku 3 naye singa mubadde ba ambassador mwandibaddeko n'ebyokukola mu bbanga lino. Ate ono n'abagamba n'obagamba nti guyinza obutabeera omwezi gumu, guyinza n'okuyitamu ne gusukka mu mwezi ogumu. So ono n'abagamba nti abawa buwi magezi bandibadde beegatta ku Ministry of Health ne bajoininga fight against coronavirus. Ono agamba nti singa beegasse ku Ministry of Health bayinza okubaako n'ekinene kye bagatta mu kulwanyisa obulwadde buno mu bantu baffe aba bulijjo. Ono agamba n'okugamba nti it's a kind request that all entertainers turn their platforms to support and create more awareness. Agamba nti abantu bonna abali mu entertainment industry bandibadde bakozesa social media platforms of Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat okulaba nti bateekawo embeera abantu bategere nti obulwadde weebuli, abantu bategere nti obulwadde bwa ddala, abantu bategere nti obulwadde buno butta. Are we together, ladies and gentlemen? So embeera eno mwe tuli. Bebe Cool avuddeyo bano bonna n'agamba please ladies and gentlemen muyitirizaawo amuyitiriza okuswaza industry yaffe. Kino kyabaddeyo ku Alex Muhangi, Dagalas ne Abitex nga bagamba tufiiriddwa. Personally, I believe these people think that they are a special kind of people in Uganda. Omuntu gwe nalirabye eyabadde akuba ennyo omulanga yandibadde Luba Events eyategeka Eddy Kenzo Festival. Because bw'otunuulira ebivulu byonna ebibaddewo, for him he has invested a lot of money. Okitegeera
sente nyingi abadde alanze nnyo festival first of its kind. Just imagine festival kugikansolinga oba okuvaayo ngebola wiiki emu ebeerewo. It's really abantu abasasudde dda aba sound abasasudde dda abakiri service providers almost abasasudde dda. So when guys come out ne bagamba nti butulirire, I think these people baba tebalumirirwa ggwanga. Ogenda okulaba abantu nga bano nga Alex Muhangi abadde asoloza abantu buli week. People have been supporting him. Papo Pate, Douglas, abantu badde bamuwagira, abayimbi bamuyimbira, abasinga na kubwerere. You look at that, you know. So I believe these people, instead of being greedy, bandi badde batunulira bana Uganda ne babeerawo nabo. They stand with Ugandan people. Okitegera. Instead ekyogezaako okuddiza abantu bakolamu ssente besiruwaza bwesiruwaza, you know. Kyokka kye baagala ku bannayuganda bano ba Alex Muhangi, bano ba Douglas, all they need from Ugandans is money. Tebalina kirala kye babaagalamu. Tebalina kirala kye babaagalamu. People like Muhangi, people like Douglas, they have a series of events throughout the year. Okuva ku January paka January balina events ze batambuza. They would be giving out things. Nibagamba bannange Douglas addukiridde abantu b'embaale abawadde sanitizer, oba Abitex addukiridde abantu b'omuwino b'obunkatanga abawadde kino. Alex Muhangi addukiridde abantu b'enaka wakolera, you know, wakolera comedy store. These people are not patriotic. Mubalaba bulabi kwebuzabuza okubasolozaamu ssente, but these guys are not patriotic. Bano gabunozi ssente mummwe ne tebasobola kubaddiza. They really, this is wano mbabuulira bannayuganda we mugenda okulabira abantu abaggala ensi yammwe. Embeera eno eriwo we mugenda okulabira abantu abaagala Uganda ne bannayuganda. Because Alex Muhangi sente zasolooza wano e Uganda tewali muntu azisolooza mu entertainment industry. Buli wiiki atuuza najjuza sente aziteekawa. Bwe muba nga temusobola kubeerawo naku asatu nga temukola. What about abasomesa? Bwe basasula lwe basomesezza abatali ku ssomero. What about bannayuganda abakolerera olunaku ekyokulya? I believe it's high time some Ugandans developed some common sense. It's high time. Bano bagayi mubalaba bali mu industry ne bakamamu nkame. Namwe mubatunuulire bulungi. Ke kaseera mutunuulire abantu abaagala Uganda n'abatajagala. Mujja kulaba abantu statement ze bakola. Nga yayagala ekivulu kye kibeerewo, ogendeyo, olwalireyo nga tagenda kujjanjaba. I want to appreciate Eddie Kenzo. Newankubadde Eddie Kenzo ye yandibadde asinga okweraliikirira n'okulanjana n'okukaaba kubanga wana ategese kito kitabangawo kyayimiriziddwa nakkiriza nti well the show can't go on. Management ye neesalawo nti sanitize ono bwe tubadde tugenda okukozesa mu Eddie Kenzo festival tumugabire abantu. Okitegeera, that is a gesture ey'omuntu addiza abantu nti bannange twabadde tusitookiza sanitizer embeera nga tugiraba tuli beetegefu ogenda mu maaso n'ekivvulu, but because of what we cannot control ekirwadde ekyazze twakiikiriza era byonna bye tubadde tugenda okukozesa mu kivvulu nga sanitizer bino tugenda bigabira abantu ba bulijjo babikozese kubanga tetumanyi embeera eno eneebeerawo paka ddi. Okitegeera ne bweneegenda bwenaaba egenze bino ebintu bye twasitooke nga tetugenda kubyetaaga. Twagala abantu batunuulire bakasitoma baabwe kubanga Alex Muhangi oyagala abantu balamu, Douglas oyagala abantu balamu, Abitex oyagala abantu balamu. You guys should be more patriotic. Muleme kwerowoozaako mwekka. Abantu be mwagala mubawaliriza okujja mu bivvulu bwe banajjayo ne balwalirayo tewali kumu agenda sasula medical bill ya muntu n'omu.
tewali omu ku mmwe agenda kuyamba muntu yenna singa ajjeyo n'afuna ekirwadde n'afa, tewali agenda labirira famire ye. So it's high time we accept, tukkirize ffenna tuli bannayuganda ekirwadde weekiri, eddagala terinnazuuka, abazungu lyababuze, abachina lyababuze, abamerika likyababuze. Who are we to risk? Nogamba ekirwadde kinnatuuka ffe banditukkiriza. What kind of stupidity is this? So bannayuganda nsaba twekuume nga tuli balamu, naye kano ke kaseera we tugenda okulabira abantu abaagala Uganda n'abatayagala Uganda. This is the time you're gonna see these people. Mubetegereze, mugenda kuwulira ebibavaamu, babaagala mu bivulu byabwe. Obulwadde weebuli bagaanye okukkiriza, bagamba nateekayo obukadde bwange 3-5 mu kulanga, nina okujjayo ezange. Those are the people we have, greedy men around all of us. So muganda wange weekuumire ewakaawo, tewali ategeka event oba kivulu agenda kulabirira famire yo singa ofuna obuzibu mweno embeera gye tulimu. Jukira anoonya sente azinoonyeza famire ye, tanoonyeza gwe ng'oba ogenzeyo okunyumirwa. So baganda bange n'omwaka ogujja osobola okukyakala, osobola okudigida, atasobola kwongezaayo kivulu kye oba konsati ye paka embeera lwenaatereera, akitwale ku kyalo ewaabwe, agenda akikolere mu maka ge. You guys need to stay safe. These guys are so greedy, berowoozaako bokka. They don't think about you. Tebaagala mmanyi oba munaafunirayo obulwadde oba kibbo bafa ku byabwe. So baganda bange na gye musinzira okutulaba, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abatulaba nga musinzira mu United Arab Emirates, Dubai, Abu Dhabi, Alain, Sharjah, Ras Al Khaimah. Thank you guys so much. Abatulaba nga musinzira Oman, Bahrain, Jordan, mikwano gyange abasinzire China, Singapore, abali Shanghai, everywhere you watch from South Africa, abali mu Europe, Scandinavia wonna, German, abali Norway, abali Sweden, Austria, everywhere that you watch from. Thank you guys for watching. Abatulabanga muri mu United States, I love you guys. Thank you so much for watching. Canada, leka comment yo. Tulabe engeri gye tuyinza okuba nti tutambuza obulamu. Nenga muganda wange obulwadde gye buli, coronavirus is real. It has killed thousands of people. We are not immortal. Naffe tusobola okulwala, naffe tusobola okufa. Naye Mukama Katonda abadde akyatukuumye nti tukyali balamu. So nkusaba yonna gy'oli weekuume, goberera ebiragiro by'abasawo, goberera ebiragiro by'abakugu. Naaba mu ngalo, tokwata abantu mu ngalo, kozesa sanitizer. Bw'oba mulwadde olinamu ekifuba, olinamu mutwe gukuluma, sigala ewaka. Don't go out and work. Tukwagala oli mulamu muganda wange, ensi eno tugigondere, ebiriwo tubigondere. For God and my country, I love you guys.